Onako lero ngenda kuwanga nkugamba ebintu ebyenjawulo ngenda kuogera ku bakyala abeeyelusa olina yeeluka nayeyeka ddala nga tanyumirako ddala njogere ne ku bakyala abekwaanira abasajja. Yes, chana joliko emanyidwa nga good talent management. Ewe yenyini joliko. Olina kwalero ngenda kuwanga nkugamba ebintu ebyenjawulo ngenda kuogera ku bakyala abeeyelusa olina yeeluka nayeyeka ddala nga tanyumirako ddala njogere ne ku bakyala abekwaanira abasajja. Abakyala bongenda kubanga mukukakasa omutegeere bulungi nnyo ate era ngenda kubanga njogera ne ku bakyala abo ngenda kuba njogera ne ku bantu aboogere nnyo olowooza abantu abo aboogere nnyo omuntu yanditaza okubanga ayogera nnyo ogenda kubanga obitegeera bulungi nnyo nnyonnyobe nga obinyonnyoka bulungi. Yes, program gye tuliko emanyiddwa nga Chamuka NOMUWETENER. Chamuka NOMUWETENER munange aliyeye subscribing ojja kubanga okoze ekintu kyamaanyi nnyo nnyini ddala. Yes, nyingiddewo nakolero nyingiddewo n'okwebuuza ebintu bye weebuuza byekwansanidde okumanya ng'obyebuuza bwebuuza tobitegeera nga tobinyonnyoka tobitegeera nga weebuuza bwebuuza. Ekati nyo munnange olina kwayo tugenda kubanga twebuuzaamuko. Bwe munnange ali eyo weebuuze abakyala abeeyelusa olina yeeyelusa n'akona engalo n'akona n'ebigere baba bagenderedde ki? Bw'oba ng'oli eyo munnange weeyelusa ng'okona ebigere n'okona engalo oba ogenderedde ki? Olina jjaga zigiro yenina nga bambi tategeerekeka nga tanyuma lirabako nga naba alina by'atunda nga bw'otuukawo appetite ekuggwako n'olya nga wenna nga bikunyiza bikukyankalanya kyemanyi muli eyo bangi nnyo nga ggwe abakyala beeyelusa bakunyiza ate munnaye n'abasajja beeyelusa ennaku zino omusajja n'abasajja nabo beeyelusa neeyelusiza nno ddala nabo ne bajjamu olwa pinki yenna najja ebizigiro n'omutunulya mu facebook ate by the way bannange abakyala abakulu abali eyo ng'oli mukazi mukulu weekulira dda ng'okuze nno ng'okuliridde ddala naye ng'oli yeeyelusa akulaga alina enkanyanya zagiragira muka waneeno naye nga waneeno wa yero waneeno wa pinki wano wa bulu bannaye ba people muba mugenderedde ki mazima ddala oba ogenderedde ki n'okona engalo okubanga oyagala kweyelusa mufune ssente eziwera mugende mwenyirize onyume omuntu aleme nakumanya mbu weeyelusa agamba bambi alina kala ennungi ali kunnakyo kala muveemu ebyo nammwe ebintu ebyekiki ebintu oba mukozesa jiiki bannange mwebeereremu nammwe ze muneemujyagambo mwesa nayogera nnyo naye kakati no munnange era nkyagenda maaso ne ki ne weebuuze weebuuze abawala abali eyo ng'oli muwala oli eyo nga omulimu gw'okola gwa kwekwaanira abasajja oba mugenderedde ki nze ekyo ekintu nkyebuuza n'osanga omuwala ne yeekwaanirira ddala omusajja nga yeekaza nga tasuwala nako n'amwekwaanira nze munnaye ebintu ebyo byonna mbyewuunya kubanga abantu abali era babyebuuza ne yeewuunya g'omuwala oli eyo ki ekiba kikwanyisa omusajja waabe n'otandika okukwana badde manyi basajja be batukwana namumukwana obuubala kaki oba ogenderedde kaki nze munneewuunyisa munnange ate muntabulira nno ddala ddala ne muntabulira ddala ddala atera munnange weebuuze nedda njagala obe ng'osigadde ku channel onyumirwe leka gamba ati munnange kiki ekyo kyennyini munnange kyengezako okuba nga nkutegeera nenga okujjukiza nti eno program emanyiddwa nga Chamuka NOMUWETENER onyumirwe NOMUWETENER otegeere bingi nnyo NOMUWETENER obimanye ove mu ebyo ebyaki ebyekiki ndooza oba okitegeera bulungi nnyo kati muno munnange njagala ntumireko ku bantu abalina emize egy'enjawulo nga gw'olina gasaaganyiza nga gaze gw'olina gakyankalanya ng'omuntu agatunako n'agamba munnange kiki ddala kiki kino eno naye nga gaze go ganyiza gakyankalanya ngenda kuba nga kutumirako munnange obe nga otegeera bulungi nnyo ekintu kino eno obe nga okinnyonnyoka kati no munnange ntumiddeko ku basajja abali eyo nga gw'oli musajja okwanya omuwala omukwanye bulungi nnyo naye omuwala n'aggana n'ogifuula empalana n'okyankalana n'onyiiga n'otabukira nno ddala nga buli bw'omulabako oyagala bakukola kutya bannange mwebere ddala bano abasajja ba booda abasajja ba booda oli omuwala kwanyi okwanira omuwala omukwanyi omuwala gaanyi fula mpalana otandike kumweyogerezaako mbu oli mubi biki ebyo twabimanyira era bw'obyogeranga ng'oli eyo ng'oli musajja oli amanyamanya nti wakola ki wamu yakwana n'omuganda mwebeerere muve mu ebyo ebintu byekiki ebintu gundi yabagamba bakoowa ebyokuba siyasiya nananananananana looza oba kitegeera bulungi nnyo muve mu ebyo ebintu ebyokwegiragira odde ku bintu ebitegeerekeka mukwane mu ngeri eri digito muddaawo ne mugamba nna abasajja abagagga babatutteko abakazi naye nga erudda batuufu omusajja omugagga alina engeri gy'akwanamu nga yabuvunaanyizibwa ajja n'agamba kyebaleko bebi ogamba otya akanamba ng'ayogera nga bali straight forward kati oba omugaana n'omugaana oba n'okola kino omugaana ate muyige n'okwogera amazima
obera ngogera mazimo cheno mga baby ndi bwenti ne bwenti zegola bawa neno kwa butayimbwa ye naye munaye kwagala atibwe mbamba mbamu kubira gwe obachitegera ebyo bintu bwe bicho umuntu akukiriza wabat aganye obimanyire ebyo bintu bya bulijjo si utalo kudda watakola taluba luche Luba lutalo, anti nanti omwese na ambwati abachikirira mberanga wo muka program kafika na kama nyidwanga chamka na omwese na onyimero na omwese na omanya bichi byobadde tomanyi obenga obinyonyo kabulunje obenga obitegera onyimero ochamke na omwese na bale kubanga muli bauliriza balunji mwebale kwekumira ku good talent management subscribing go once chikola chike nakuba cha mwende nyo chike nakubanga cha tabu ngacha tabu no dela mwebale bale balunji mwelaba